Wow, atendezebwe nnyo agulumizibwe wanga atunda namugera ky'omirembe mama wanaga musinze nga mwangire bwago obubaka buno benkuttemu wanaza bannamugerwa mugambye wafunye obubaka wanaga obadde ndowooza nga mufumbye ekijjulo kyali ky'amatoke n'ebinyeebwa nimuwadde mu nnyumba ndowooza muwadde mukigabulira nga mukijjudde kale kyokka tolina walabidde nga otambula okutta omwana omwana yonga bebi kirezakireza nga mwana wo obulango osalinkiriza ebbalibbali mu bukubo oba ebbalibbali osalinkiriza nouga mu kkubo lwatuuseemu oba omukubo ne wagudde ku kyaki kyewatuukiddemu kyokka olina ate woolabidde obubaka ate lubala oba watuuse ate awalala nga waliwo bamaama ndowooza wali omutoowo ndozangawo ne bamaama maama weyabadde badde mu galagi oba omutoowo yakulagiridde nti bali mu galagi waliwo ne ffene amana gamba musalire ku ffene kakati obubaka buno nja kujjamu nnyo amakulu okusinga kubanga ebintu bino mulimu omweso mubaka muno mulimu omweso ogujjudde ekisooka ekitundutundu ky'amatooke n'ebinyeebwa nga bagambye nti jjulo kikulu nnyo ekitundu ky'amatooke ebinyeebwa bino biwa mu kitundutundu ekyasanyuse naye omanya ddi nti omusambe musanyufu oba nti osanyukidde bajajjawo omusanyufu omanya ddi jatuukawo nawo kale kitundu ky'amatooke gano kiteesa nti katogo tegedde mmere kijjulo nga bwagaye nti kijjulo kituyite kijjulo mubaka asojjula nti kijjulo mubaka muno kyatuula nti kijjulo kuba kujjula nsonga naye kijjulo ky'ensonga kibakatamu okujjula kijjuddemu kitundu eky'obulongo kijjuddemu obutundu wa Nalongo ate wa Salongo kubanga ekitundu ky'ettooke kigazi siyinza kisanukula nnyo naddala ku mukutu naddala ku muntu wakati nga ggwe kale sijja sisanukula nnyo kwatonda batuuka ku leve eyo oba ku nnendera ogwo nkireka mukko naye nkijjulo kimu nti kijjulo kujjula nsonga wabula mugabula oba kuweeta okugabula kubanga okusoosootola ndowooza ensonga ezo ziba zaatuuka era ziba zituuse oba oli mukiseera kyennyini ky'ensonga ezo wabula bw'obudde awo onaolabidde nga okutta omwana omwana eyo nga bebi naye nga otambula mu kkubo oba osalingiza mu kkubo ebbalibbali n'ogwa wali kyaki nga bw'ogambye omwana kyeki omwana n'olubaale lwaki omwana tumuyita lubaale mulimu ebitundu bibiri ekisooka lubaale alina ebitundu bibiri waliwo ekitundu kye tuyita eky'olubaale ate nekiyita eky'olubaale kati omwana ono ava mu kitundutundu ekya wansi ekiyitibwa eky'olubaale ekitundu ekikola lubaale kyoba omwana ntabeera ki aba lubaale era omwana oyo lwaki aba lubaale yakuvaako ekitundu ky'omuzimu ekikola akawanga kubanga muzimu ke kawanga wagwe omuntu okola ki gukola lubaale waki kitundu ekyokubiri ekitundu ekyokubiri kiva mu kitundu ky'akawanga ate kizalibwa ki omukyala ate era kyekiyimirirwa ekitundu kiri ekyokubiri eky'omulongo kiza kwava oba guyita omulongo kisiikirize asikira ekitundu ekyo so oyo lubaale ayunga ku lubaale owaki olubereberye sikiriza oli asikala mu kitundu kya lubereberye onajja mu kitundu ekyokubiri ye mwana ayogerera atambula so kati mwana tumuyita ki tumuyita lubaale wabula waliwo ekitundu kinyagala mu nnyingo eyo yennyini nnyini tugikaatirize ekiri mu bubaka bwo era ewali n'omweso onyagadde okusimba entanda okutta omwana otambula osalinkiriza bbalibbali mu bukubokubo obw'omu nsiko ogudde wali kyaki mu kkubo ekkubo ye kawumpuli ye katikkiro era buli nnyingo za lubaale tuzikola tugikola kubanga nga bulaba bwakabaka buno obwobulya mmere obuliwo nti buyinza bwa kabaka butambuzibwa katikkiro kwe kabaka ow'ebweru eyatambuza n'obuvunaanyizibwa kwaba minisita yabalonda ate era yabagabira emirimu oba obuvunaanyizibwa balina okukola ne mu lubaale tekiri katikkiro ina nnyini buvunaanyizibwa era yagaba obuyinza era yatikkira kyebayita okutikkira katikkiro yatikkira obuyinza ate era yatikkula kyekitundu ekyolabye kyeyigala okulaga nti ekkubo ye kawumpuli ye katikkiro ekitundu ky'otambula mu kkubo kitundu ky'otambuza ensonga naye ensonga zo mu kuzitambuza zitambuliza kangangambe nti ozitambuliza mu kkubo eritali ttuufu olaga nti watambuza ku nsonga zino oba ggwe oba bajjajjaabo oba ssengaabo bakadde bo abaasooka oba nga si ye ggwe kubanga mubaka mubaamu ebitundu bibiri ekifaananyi kyo kitambula ne jjajjaawo nannyini nsonga nannyini muzimu yatambula ekifaananyi kyo yayambala ekifaananyi kyo era awo walaba jjajjaawo kuba omuntu tosobola kweraba okujja ngaolina ndabirwamu
kitegeeza nti gola banga gwe abajjajjaawo kitundu ekyo. Kati kitundu kyalabiddemu nga okutta omwana kitegeeza nti kitundu kyajjajjaawo, kubanga obubaka buzannya ebitundu bisatu oba bina. Ekisooka buzannya w'oli, gy'ovudde ne gy'olaga. Ekyokuna kabeera ka vidiyo akazannya gwe, ebanga vidiyo. Buli kimu ekyogera mu bubaka kiba kitegeeza gwe serivisinga obungi. Akati kitundutundu kyolabiramu nti omwana omukutte otiriita mu nsiko omukukuba okubalibbali osalinkiriza lubaale ane ennambiko zaakutwalamu era zaakulaga jajjaawo nga byakola ensonga ze era bwino zikola. Oluusi n'ozimanya naye n'otaziwa kitiibwa kuzigoberera, n'osalawo ogoberere ebyolaba abalayi bakola oba byolaba ebikwanguyidde ebimu nga bikaluubiridde n'obireka n'okola ebikwanguyidde. Lubaale jajjaawo yalaba nti osalinkiriza, osalinkiriza, osalinkiriza. Kigedde bogguse era okuguse wali buyinza gye bulaga, kuba ekkubo ly'otambulamu ye kawumpuli. Kyokka ne kukyajja olaga ekyaki olalega kawumpuli wakati kinago ye buyinza obwo era bwakyaki bwatulaani kkubo era kawumpuli. Kitegeeza nti ebidiba bidda wannyini byo. Bulw'otambula nga tofunye nnambiko, bw'otambula nga togoberedde endagiriro, ojja kuddamu wavudde ojja okuddanga. Kikitu nikyolaba nti kazibe mu mpewo wa misambo omutendera gyonna, singa mubamu ensobi yonna bakuwabira wakatikkiro aye nawe kenyini, kubanga muti buli kimu kyonna kisobya ku nsi na buli kitonde na buli nkola nnambiko nesobola okusoba, naye naawe wafunamu otategedde bulungi era odda wa kkubo wa kawumpuli n'okuva mu vi amakulu nti omugenze kuwaaba ewa kkubo. Kikiyita ennyingo eyo kibula ne bw'otambudde ogedde ku kyaki kitundu kyani kya kawumpuli bidiba bidiba ki bidiba wannyini byo yerubaale gw'okutte era kye nsuubira nti awo okomye n'omwana oyo okumulaba kireza lubaale okoze ki azeewaani yakuwa obuyinza yakutikkira tera yakutikkula n'oddayo nnyingo y'emu. Lwaki kibaddewo? Kye kintu ky'osalinkiriza n'oyita mu nsiko n'oyita ebbali ekkubo weeriri naye oyise mukakubukubu ebbalibbali ng'osalinkiriza osalinkiriza. Mwegendeze nnyo obubaka bw'ofuna ku mitwe gyammwe. Teri mweso gusinga birooto okujjako nga tokitegedde butegeezi. Teri mweso ate eri musawo ku nsi kuno asobola kuba mweso n'akolera byama biringa ng'ebyo, taliiyo. Nkiddamu, teriiyo musawo ne wabanga ayogeza emmunyeenye asobola kuwulira bamya lubaale jajjaawo biri mu kikaakyo biri ku mutwe gwo n'atuuka awo, taliiyo. Kubanga lwaki? Ebiseera by'omweso era mbisomesa nyo nibagamba nti omweso oba embuga ey'omusawo oyo zibeera nkiiko. Omusawo oyo atuula ne jajjaawe n'elubaale oba omusambo omukulu mu kikaakye oba mu mbuga eyo, agambe nti embuga eyo ya Mukasa oba ya Kawumpuli. Omuzimu ogwo gwekulinnya ku mutwe era emisambo kisinga kikosa muzimu kola ki? Kugakiriza tewabaawo enkiiko, amayembe, emisambwa, abalongo we batuula bonna. Naawe bw'otuula ojja ne bajjajjaabo, amayembe, abalongo bonna bonna emizimu gyonna egy'ewammwe ne batuula okutesereza, gwe mweso gwakuba guli ne gwogera. Kyokka ate mu bubaka oyogera omu ku omu, oyogera ne jajjaawo butereevu, kitegeeza nti ebyama byonna bitambula omu ku omu. Kizibu nnyo okuba n'akaama nga kali ku muzindaalo, buli kaama kaba ka mukutu kaba k'omu ku omu. Kigenda bulungi nnyo. Bwe kiba nga lubaale gwa byama ddala kubanja nga kalaga nti wa byama, kitegeeza nti nokuba mwegendereza okukwata ebyama bya jajjaawo ate obituukirize, kisigale nga teera kyama kuba lubaale muki ebyama bingi. Kye kitundu ekyo olabiramu ekyo nti kikwefuulira bw'otyo nibidiba nga bidda waki wannyini byo kitundu ekyo. Ekyokubiri, bw'ovudde awo ogenze n'osanga maamawo ndowooza oba bamaama kale batudde naye bali babadde mu garaji wadde omuganda, omuganda ekitundu kya muzimu kojje wammwe ogojjajjaawo kingo yatambuliramu. Kyokka maamawo ne garaji ne ffene nawe waliwo ansa era waliwo ebibuuzo. Kisooka, garaji mbiri twalega Kabaka ezo garaji, garaji masomero, garaji malwaliro. Lwaki? Buli mmotoka ebeera mu garaji ebeera ndwadde, kitegeeza eba yakanika. Teri muntu akola lubaale nga talina bulumi, teri muntu amukola lwakumwagala amala kufuna bulumi n'agenda yeewaayo kola lubaale. Ezo zigaraji
temu wakena mudua lido nga nyumiru kubela kubitana na mpiso wana machupa ezo zizi chita galaji so chitu nduwe choma tolegaji tolegaa kabaka iwari wa mama mama chichi mama webama tunducha wa Nalongo weba mama abenja ulo haba mama wana wakule mbila mama na vinde ni ila ya vunuka inyingiri sigadezo na ya mama wana nebagoverida ya mama abu choka obuyinza wano wakubanja buyinza chi uendaga mama weba tude wade ofeni na gama nsalira kufeni ndieko ila nosara kwa ndoza feni laka wakumye ndoza wakusara kwa feni feni chigambo fenensi lubalo ya watu dokuinza mwansi nchidamu fenensi izo nsonga za kabaka nsonga za ansi nsonga za kabaka zima nsonga za chi nsonga za ansi ye fenensi okusala koku feni okusala sala feni yobitundu lubalo onu wakabaka uwe tundu ya kabaka minivali kutuwa mbwendo yobutonzi atunde kumiari ilo wabitundu alikumiari ilo tikeira kubatu njia mkona kulumu omalirize wakwe wakirira wakuwa wude wakwe gendeleza kumyaliro uko chichitundu chora wa sala sala fene kumasala sala choka mku sala sala fene mlimo vitundu vingi vitundemu finali mo ujinzo wabulongo wabulongo ni ulusi wabujanga ujinza ata ulo wabujanga vana wabulongo ujia mitundu veji hivinja uneka tifini chitundu chadema ino jitujo wabulongo alimwe chitundu chowa Nalongo alimwe chitundu chani chowa Salongo ina katundu kesaji ya yu kena kuleke deyo ya katundu ka overkido ndoza na kawide ka overkido kwa yugedeko nga wakakobe na kalise wali mwudi ya sose waso kede wali ndoza overkido oyo aneo wainza buwa mimi ninga evi yoke sabi ya wali watundemu ichisoka ni kufene wanilana uo ilawo nebuda ni kuyore kanga mwulevele wa sose overkido ichitundu ya chitundu cha ndaula chitundu cha ndaula na ye chitundu cha ndaula mwakedo uyu gola byo chitundu cha bademu abademu chitundu cha ndaula mwinza wase wa mala ekyo mucho bwe chiga mwinza kuya tamu mpaka muchi mu chitundu ekyo lwachi enyingo yakakobe enyingo ya abana kese bulungi nyo chokanga omuti overkedo gutude mwinza bwani mwinza obwani obwandaula gwe ngo omuti bwa kutula era mu gutude obwinza bwa kutude mu emuguvuno kila era guvuno kila mu chokane fene alimu bichitundu bibiri wakabaka atera no wakabaka wani ero bwandaula mbitonde muno munsi na kabaka ndaula balinga akwasi obuyinza obwo kumaliza ensenu mutonze bwayo okubalanga ndi ayine obuyinza kwa sewa mala buli kitundu kyonna kitonde kyonna akireka kalambeka akalambeke akalaga nti yaino obuyinza kwa sewa mala ye miti mubintu mumiti mubisolo mubantu mubibala miti jira bya magwa fenegosa ibintu bya binganga magwa ibityo n'abantu benyi basanga likemba la bingwezo gamanti ana obanso ndongozo gamanti yiwa tobyachi bwa yebwa tibwali obona bulambe bwani bwa bwa andaula bwa mambo obo che buyinza awo kubala ganti ya ino buyinza bwani bwa sewa mara kubaye kwa sewa buyinza buno obokumaliza enseno ekitundu ekyo kikikoza gulalo ganda gena muchi obuyinza obwani wasomala obonero buno oyina obuyiga era mwina obwegendeza nga nnyo lubala yogeza obubonero olulimi olulwa bubonero egedde naye mwegendeza nga nnyo obubaka mufuna nadde obubaka ku mitwe okubeera nga tubuvunula era tubugoberera nga temuli mu kifuula nnenge oba oli awo osobola obutakola mu nsobi obubaka kujjawe butyo ng'osalinkiriza okola ng'ekyo kyokka nga tokopye kyolabye gundi akola kyajjawo kyatakulaze tokikolanga niwolabanga ogundi akikola ng'akunyumira tokikola kubanga tekiri mu nnambi kwe jjajjaawo ne baba waluganda temufaanagana lubale gw'okola nze sigwe nkola oli gwako nono sigwe akola ki sigwe akola kitegeeza linda jjajjaawo akigambo ekyogenda okukola okole ekyo ogivunula ezo kikulaga naye saba nnyaku obubaka obutegerekeka wow. Mweza nyo, mweza dala.